Babuwan from Kamocha. This is the free with Bad Babuwan from Kamocha. Ono President wafe, President wabana Uganda, President wabantu, ajja kulumya banji emitwe, era banji tebajja mmutegeera. Ebyo muzanyo byaweddewo Baganda bange tongera obajjukiza n'okubategeeza nti kaakati tutunuulidde nsonga ki eriwo tulabe nga tununula eggwanga lyaffe. Kyagwenyi Center mu Robert Bobwan is the right answer to tick. So Baganda bange, mikwano gyange tongera obajjukiza nti abo balowooza nti bya justi, abalowooza nti tuli mu byaffe tongera obakabirako nti bagamba woowe nga mulabye. Ffe twajja tusimbudde, twajja tumazeeko, ate kye twajirira tukimanyi, tulina omulamwa gumu kulwanirira ggwanga. So wayogera byoyogera byonna byogere ng'okimanyi, we have the bad Bobi Wine. Bali magere bakumye Kyagulanyi, Bobi Wine ali mu city ate azoganya obwonpona. Mubanda wa Kabaka, his excellency Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine tongera bajjukiza nti mujje polisi yammwe, mujje amaka gammwe ewammwe. Mujje polisi yammwe ewammwe kubanga zino ensonga ze tuliko za ggwanga. Ayayayayayayaya, tubamanyi ne byemukola tubimanyi, era tubagoberera ne byemukola tubigoberera, era tubalaba ne tubagamba nti mujja kuta abantu baffe oba mwagala oba temwagala. His Excellency Directly President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tweyanziza nnyo, weebale nnyo kwagala ggwanga, weebale nnyo kubeerawo ku lwa Munnayuganda, era tuli basiimu nnyo. Era tuliba simu nnyo olw'ebigendera byammwe birungi ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga lino okutambula obulungi. Bannange Bannayuganda twesiimye nnyo, era tusaba tutambule tutereeze eggwanga lyaffe, tutunule byonna ebyasoba bitubeerere bya buwanguzi. Tumanyi nti tujja kuba abawanguzi ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Uganda ejja kuba ekyenjawulo, ate tusuubira nti His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert wali kulwaba na Uganda n'eggwanga lyaffe tewali kitagenda kuba kyanjawulo. Anti omukulembeze waba asimbudde tewali atagamba. Tubategeeza nti bangi nnyo bambi bambita mu mbeera ey'enjawulo, bangi nnyo bambi bayita mu mbeera ey'okunyigirizibwa, bangi nnyo bambi oluusi bibaggwako, naye nga twongera obajjukiza nti ffenna embeera tugiraba, era tubategeeza nti tuliwo okubalwanirira. Agali awamu geegaluma nnyama, nammwe muzituke twerwaniko, muzituke tereeza eggwanga, muzituke tulabe nga Uganda yaffe eterera era nga Uganda yaffe ebeera ey'enjawulo. Tunaaba basanyufu nnyo buli Munnayuganda ng'ayimukiddemu okutereeza eggwanga. Anti tulina the bad Bobi Wine Kampala the free, tuwala kiba tugamba mission imala kugwa, era tulina okulaba nga tutuukiriza mission eno. Aba batugamba mbu tuli mu byaffe, tubagamba tubasekeredde tubangudde temukyalina kye mugamba bantu, temukyalina kye mugamba ggwanga. Eggwanga lyategeera omulwanyi omutuufu, eggwanga lyazibuka amaaso. Kakati buli omu amanyi ekituufu kye tulina okukola, era Bannayuganda batambula okulaba nga tutereeza eggwanga. Tusuubira nti Uganda yaffe ejja kuba ya njawulo, era tujja kutereeza eggwanga lino. Kyagulanyi omulabye ekimala, kaakati koolabe ku kibanda yo, kati bali magere amagye ne poliisi bona beetolodde bakumawonerebwe Kyagulanyi aleme kufuluma ate ye Bad Bobi Wine oredi ali mu site. Nabagambye temujja kusobola, mwizo si baffe ba political opponents naye Bannayuganda bonna bakyakitambuza, ate nange temusobola. Njagadde just bakakasa nti nze original Kibanda, is me bad man straight out of Dangala Kamocha, real bad man. Nze ngamba gamba ono yorigino anirule. Ono yorigino anirule, okitegeera? Bonna balina olupapula lwe basenga banoonya mu katabo ke, naye ekisinga okwewuunyisa olupapula yalukuulamu. Bangi baagala okumwefaananyiriza, naye olupapula yalukuula mu katabo n'alutereka. Banoonyeza olupapula balulaba.
Buli ayagala okwefaananyiriza Kyagulanyi anoonya olupapula. Bebe kulu ndoza olupapula lwa lunoonyereza emyaka emeka. Anoonyeza olupapula Kyagulanyi lwe yakuulamu. Bukyamaani oyo yalunoonya n'aluvaako. Agamba akasajja olupapula kaalukuulamu naye oba kaaluterekawa. Bonna buli agezaako okumwefaananyiriza anoonya olupapula olwo naye olupapula lwabula. Original anirule. Ono abasirikale bali magere. Batadeyo amule namba, batadeyo baraksi namba, batadeyo kota gadi, ziri awozo nazijude, na ye naba itako. Ono musajja ya kwata akataboke, na akajamu olupapuloru, buli omwaru nonya, na yete rula vika, buli omwaru nonya olupapuloru. Na ye, olupapula ya lukwekawa. Nzene, banange buli muntu anonye zoru papula, Kyagulanyi ya kula mukatabo, akatabo koba akaba, na ye na buli mwaru papula leba nonya tebalulaba. Olupapula ya lujamu, akula ati ebintu bye. Naye abantu abagobeddwa ku mirimu olw'omusajja ono, oyinza baba bannange abantu bagobeddwa. Kati ne wetwogerera ssaawa eno, afande yabadde mu operation zezo, oba afande yabadde mu mulimu ogwo ogw'okukuuma Kyagulanyi obutafuluma, ali fired already. Bamufayalize dda, omusajja yayiseewa. Nkugambye, akatabo yakeesigaliza. Akatabu ya kakuata na kakula moru papula. Wage ndo kaba nga kamazo kajia moru papula. Teli hata nonya lupapuloru Kyagulanyi lwe yakula mukataboki. Teli hata runonya. Wabula, gwaliwa ya gadi. Aliruwa gwa ya gadi. Gwali ya gara. Na ya aliruwani. Abantungaba chuka. Abantungaba chusa. Bulida chikulaba. Nogama na yono. Abade kumunamua. Bichibi hata andiso kuogira. Na yogira rudicha. N'omwesonyiwa omanyi bannange embwa z'abana Uganda zikyuka. Embwa z'abana Uganda zeefula. Nze nina abantu be natunuuliranga bwenti. Ne ngamba yii maama, nga bano abasajja bali solidi, nga bagala omukulembeze eddakiika bbiri, ne bamuwa 25 n'ayogera ludicha. Naye bw'alituusa ekiseera nga olupapula lwalina gw'ayagala odduwa ajja ddumuwa, naye olupapula yalukuulamu. Abasajja banoonyeza olupapula, basajja banoonyeza olupapula. Buli omu yeebuuza olupapula olwo Kyagulanyi lwe yajja mu katabo ke yaluterekawa. Bamenya amabanka, bamenya ezisseefu, bamenya ebikomera, banoonya olupapula olwo lwababula original anirule. Bonna bano byonna bye bagezaako okukola Kyagulanyi abikolera mu katikitikyaka. Na sensi yonna ku bunkenke. Bano bonna bali mu kukuutiza. Omuntu akwata peni bwati, nabayo, n'akuutiza bwati, n'akuutiza, n'akuutiza, naye olupapula, olupapula kwe yawandika answers, yalukuulamu. Tolina gy'ogenda kuluggya. Olupapula, hey, akasajja olupapula kwe kawandika answers, kalukuulamu. Kati oyo afande. Afande namulabe nga gala geti n'obusungu. Ndoza ng'amanyi nti bwa gala geti, oli omwana. Newe muleta kamera ne muziteeka buli wantu. Asobola fulumira wayagalidde, asobola kuyingirira wayagalidde. Neno okusigala munda. Bwalaba nga kiri too dangerous. Kigenda viramu abantu bobulaba okufa. Asobola sigalayo munda. Olina agamba ate bategedde. Bagenda yiwa amagye amagye ewuwo. Ndwaki tewavuddeyo. Asobola sigalayo munda. N'agamba, leero ebeera nga agistudinga ayina intelligence eyiye. Bamubuulira okuva munda. Tomanyi? Owaayo. Loto jeno abasajja bayinza okutta abantu omanyi bomu ky'okutta abantu bote wali abakwatira nsawo leero bireke sigala eka asobola sigalayo naye asobola fulumira wayagalidde asobola okuyingirira wayagalidde ate waliwo abannayuganda kye batamanyi Bobi Wine alina ekkubo erimujeewuwe paka ekamwokya nga tayise ku nguudo za Kampala ekyo tebakimanyi Bobi Wine alina ekkubo erimujeewuwe paka kuchitebe cha NUP waliye kavuli. Tebachi manyi. Ate Bobi Wine aine kuu. Eri ingira State House. Eyentebe. Ngatumune kusame ni tachi manyi. Nkugambi olupapula ya lujia momu katabo. Olupapula ya lukula moru liko answers. Baru nonyo, olu nonya. Buli omwa ani atanonya olupapula olu. Olupapula ya lukua atana lujia momu. Bwali agara aliruwa guayagadi. Aine kuu. Eri muingiza. Ekitebe cha. Ekitebe cha Firebase waliye kamwokya. Aine kubo erimutuusa ku kitebe cha NUP wanekavule. Aine kubo erimutuusa mu State House Entebbe. Ekubo aliina era bwayagala bwayagala. Kati laba abajegano balowooza nti nsaaga. Nze nali nsaaze ddi? Nze nsaaga. Nkugambye aine kubo. Ate temulimbuuza.
temumbuza asobola kujja ku kitebe kya NUP nga tayise makubo gamwe polisi n'amagye nga bakutte munu naye nga alina gy'ayita alina empuku. Original anirule is Bobi Wine is Chagulani Sentamu Robert is the original anirule. Bana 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 bali mugenda maso na kutiza bali mugenda maso na wali wano kwa yali agenda kwa ku answer. Hey, neye fula kaliba neye fula kane imama. Oyo naye agenda nge olupapa lwa answer talufunye kana yasika kisubi asikati subi asikati subi yali aloza muno asobola aso omusajja kali yali agenda muwa ku answer e kali tuve mu lwali omusajja yali agenda muwa ku answer. Oshegedde yaddamu kulya bikola nga mbuzi. Masaya naga Bobi Wine adite kitinga nagamba ono fala muwa olupapula lwange luliko answers alukwate. Ate Bobi Wine temumumanyi adite kitinga mangu embeera agisomerawo ngasome embeera nagamba yetegereza nagamba nkwate olupapula luno luliko answers. Neyetegereza kwagenda dua n'agamba nedda olupapula lwange kandu tereke yatereka olupapula lwe yatereka olupapula lwe agenda okulaba omusajja gwayagala okuwa olupapula ate ali bukulya bikoola nga mbuzi agamba naye ono tebamubbeko olupapula luno ng'ali mu kwegaaya kantereka olupapula lwange omusajja yatereka olupapula banoonyeza olupapula okuli answers original anirule kati oyo omusirikale ye bamugobye dda Bobi Wine ayisiwa nkugambye ayina amakubo asobola okujja mu kibuga Kampala nga tayise ku nguudo za Kampala ng'ayise mu ttano wansi aye teryagimanyi ne edi muntu etagimanyi nze wallahi teryamanyi ttano ya Kyagulanyi edi muntu aideya yo bwoba omanyi ttano Kyagulanyi gyayita. Original anirule original is the anirule is Kyagulanyi is the original anirule. Bagala nnyo. Pentagoni yenyoko. Pentagoni. Pentagoni yenyoko. Pentagoni. Abuza abuza sende za Pentagoni. Pentagoni. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Obani ya bazara. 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 Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Obani ya bazara. Obani ya bazara. Obani ya bazara. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Pentagoni. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Abuza abuza sende za Pentagoni. Abuza sendeza Pentagoni. Abuza sendeza Pentagoni. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Abuza sendeza Pentagoni. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni yenyoko. Pentagoni. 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 Abuza sendeza Pentagoni. Pentagoni yenyoko. Second is ibiri ba kanku ba masasi ngovuza Pentagoni. Kyagulanyi omula anoonya lupapulo Kyagulanyi lwe yakula mu katabo ke teri atalunoonya wabula gwali bayagadde aliruwa gwayagadde gwali yagala naye aliruwani abantu nga bakyuka abantu nga beekyusa buli dakiika olaba n'ogamba naye ono abadde ku mulamwa biki byatandise okwogera ono nayogera ludikya n'omwesonyiwa omanyi bannange embwa z'abannayuganda zikyuka embwa z'abannayuganda zeefula nze nina abantu be nnatunuuliranga bwenti ne ngamba yii maama nga bano abasajja bali solidi nga bagala omukulembeze eddakiika bbiri ne bamuwa emitwalo etaano n'ayogera ludikya naye bw'alituusa ekiseera
nga olupapula alina gwayagala odduwa ajaddumuwa naye olupapula yalukuulamu abasajja banoonyeza olupapula buli omu yeebuuza olupapula olwo Kyagulanyi lwe yajja mu katabo ke yaluterekawa bamenya amabanka bamenya ezisefu bamenya ebikomera banoonya olupapula olwo lwababula origino anirule bonna bano byonna bye bagezaako okukola Kyagulanyi abikolera mu katikiti kyaka nasensi yonna ku bunkenke bonna bano bonna bali mu kukuutiza omuntu akwata peni bwati labayo n'akuutiza bwati n'akuutiza naye olupapula kwe yawandika answers yalukuulamu toyina gyogenda kulujja olupapula hey, akasajja olupapula kwe kawandika answers kalukuulamu kati oyafandi afandi namulabe nga gala gate n'obusungu ndoza nga amanyi nti bwa gala gate oli omwana newe muleta kamera ne muziteeka buli wantu asobola okufulumira wayagalidde asobola okuyingirira wayagalidde naye n'okusigala munda bw'alaba nga kiritu dangerous kigenaviiramu abantu bwobulaba okufa asobola okusigalayo munda olina agamba tebategedde bagenda yiwa amagye ewuwo ndwaki tewavuddeyo asobola okusigalayo munda n'agamba leero embeera nga agistadinga alina intelligence eyiye bamubuulira okuva munda tomanyi owaayo leero tojeeno abasajja bayinza okutta abantu omanyi bomu kyokutta abantu bo tewali abakwatira nsawo leero bireke sigala eka asobola osigalayo naye asobola okufulumira wayagalidde asobola okuyingirira wayagalidde ate waliwo abannayuganda kye batamanyi Bobi Wine alina ekkubo erimujeewuwe paka ekamwokya nga tayise ku nguudo za Kampala ekyo tebakimanyi Bobi Wine alina ekkubo erimujeewuwe paka ku kitebe kya NUP wali ekavuli tebakimanyi ate Bobi Wine alina ekkubo eriyingira State House eyentebe nga tumune Museveni takimanyi nkugambye olupapula yaluggyamu mu katabo olupapula yalukuulamu oluliko answers balunoonya olunoonya buli omu ani atanoonya lupapula olwo olupapula yalukwata n'aluggyamu bw'ali agala aliruwa gw'ayagadde alina ekkubo erimuyingiza ekitebe kya ekitebe kya firebase wali ekamwokya alina ekkubo erimutuusa ku kitebe kya NUP wanekavule alina ekkubo erimutuusa mu State House entebe ekkubo aliyina era bwayagala kati laba abajegano balowooza nti nsaaga nze nali nsaaza eddi nze nsaaga nkugambye alina ekkubo ate temumbuuza asobola okujja ku kitebe kya NUP nga tayise mu makubo gammwe poliisi n'amagye nga bakutte muntu naye ng'alina gy'ayita alina empuku origino anirule is Bobi Wine is Kyagulanyi Ssentamu Robert is the origino anirule bano abalala bonna bali mugenda mu maaso nakuutiza bali mugenda mu maaso waliwo nno gwe yali agenda okuwa ku ansa neyefuula kaliba neyefuula kane imaama oyo naye agenda nge olupapula lwa ansa talufunye kati naye asika kisubi yali alowooza muno asobola omusajja kale yali agenda muwa ku ansa kale tuve mu lwali omusajja yali agenda muwa ku mwebale nnyo baganda baffe that's the bad Bob Wine tujja bategeeza nti his excellency elected president of Uganda abata amutegeere agenda balumya nnyo emitwe ate abanaagala omutegeera nemwe mugenda kuba basanyukufu kuba mugenda kuba mutambudde n'omuntu omutuufu ayagala eggwanga era atufuba okulaba nga Uganda etambula ng'egenda mu maaso twongera bajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine elected president of Uganda ate neera ebintu abikolera ddala okusinga we mbadde mubagala ate era newe tubadde tubirowooza tulina mukulembeze omulungi oyo essuubi ly'abannayuganda era essanyu ly'abannayuganda tusuubira nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine nga yatukulembedde mukama waffe buli kimu kyegyatambulira ddala nga bwe twakibala ate era nga bwe tubadde tukisabirira ebbanga lyonna tumanyi nti omukulembeze omulungi atute bulungi era obuwanguzi bwaffe tujja kuba nabwo ebbanga lyonna waawo bingi weebiri ebitumalamu amaanyi n'ebitusoomooza naye ebyo mu nsi tebibulamu era tubadde nga tubisuubira ebbanga lyonna naye nga tusuubira nti tujja kuba ab'enjawulo era tujja kufuna ebyenjawulo bye tulina okufuna ku lwa pulezidenti waffe n'eggwanga lino
nga feba na Uganda nga tukwata nganide wamu tujja kuba ne Uganda eyenjawulo Kyagulanyi Center mu Robert Bobweni mukama waffe tukwebaza nnyo okujja n'okutulambulula ate n'okutulaga ekituufu ne tutambuza bulungi ensonga.